Red Zone TV mwasuze mutya nno balamusizzaako era mbatumiddeko yonna gye muwangalira okuwetolola ensi eno. Sebo Patrick nawe nkutumidde omukubiriza naye njagala kwogera ku nsonga ya Honorable Lutamaguzi ne bamemba ba Parliament okutwaliza awamu abavuddeyo ku nsonga y'emmwanyi ne boogera ebintu bingi nnyo. Okusookera ddala njagala kuwakanya abakulu bano era n'okukibassaako nti bakoze kinene nnyo okusapootinga Museveni. Tuzze tubiraba gye bivudde yonna nga bajja bayisizaawo Museveni amateeka n'ebyayagala byonna mu Parliament. Era buli ekizze kibaawo kibadde kitambulirako ensimbi emabega era nga tukkiriza nti bangi bazitwala. Era bajja ne boogera bye boogera bulijjo nakati bye boogera ge maloboozi ge bakozesa tetujja kukkiriza bino tubigaanye naye nga kigenda kumala kiyite bakugambe ti tuli nnamba ntono, bakugambe etteeka Museveni yalyagala libeere bwe lityo era Museveni bulijjo kyayagala kye kiyitamu, oba muyina ennamba oba temuyina kiyitamu. Naye kitwagala okumanya lwaki ensonga nga zino temuzizza mu bantu ba bulijjo, kubanga tolina nnamba mu Parliament era naawe okimanyi nti kimukola abantu tebakyagala. Naye lwaki temukomawo eri bantu? Baatwala ennyanja Parliament nga weeri, abantu baavuwadde. Batuse n'okugamba nti kati babawayo buwi nnaku 3 mugende muvubeyo ennaku 3 mufune ssente ezigenda okuzza abaana ku masomero nga bafuna oda y'amagye. Ne batwala amata nga mutudde. Parliament batutte amataka g'abantu, Parliament mutudde. Kati mbukizze ku mmwanyi balaga nti balwanirira abantu. Yasi tukujja amaloboozi gaabwe naye nga ekituufu si kyekyo kye baagala, kubanga bo omulimu gwabwe gwakuteekawo amaloboozi nti bakayane naye tebasobola kuggusa nsonga, nabo bakimanyi bulungi. Era ne ssente zigenda okukola ekyo bazifunye ne settingi yakyo procedure nga gye kigenda okutambulamu era eri mu mikono gyabwe. Tujja kukola bwe tuti tukole bwe tuti abantu basiruwale then tukiwunzikire eno tugambe nti Museveni atuwangudde. Era bwe boogera towulira boogera nti sipiika Amonge alizayininge naye bamuwa amagezi ga kwetonda. Era abe bajjayo n'ekifaananyi ne bagamba nti Museveni mbwe yamutumye. Museveni yamutumye mu Parliament. Museveni atuma minisita naye tatuma sipiika. Cabinet minister bwe baba batudde mu kokasiza bwe batulasima buli Mande balwakubiri be bateese bye by'ekisiro ne babireetera abantu. Kati ba minisita aleese ebbago ate sipiika ye alina kubeera nga ali neutral, naye sipiika yakulaze nti ali side naye tonnaba kumugamba nti alizayininge era okyateekateeka n'okugamba nti agenda kuddamu akubirize Parliament era nga gye muli kubanga Muwanga Kivumbi yagambye nti tebagenda kufuluma Parliament, enkola baagimala, balina kudda wali bawakanye. Kakati bamugenda okuwakanya bagenda kisozi nga temunaba kudda mu Parliament bafune brief babawe ensimbi zaabwe nga bulijjo, ate n'eza opposition zigenda kujja. Tujja kulaba nga opposition tebalabiseko mu Parliament mu olunaku bakugambe nti bali busy. Aba NRM sente nga bazifunye dda bo bajje babeerewo ekintu kiyitemu nti tebasobola kukiwonya. Era bagamba nti ne bwe kinaayitamu baagala simanyi emyaka 3 ettaka liyita kirina okukolerawo, kubanga bwe baba nga bakwata ssente ne baziwa Frederick Lwabogo
obukadde 600 obwa dola nti anoonya akatale k'emmwanyi. Okuva dinga ensi enoonya akatale k'emmwanyi. Emmwanyi tezeetaga kunoonyeza katale kubanga n'akatale akaliwo tekamala mu nsi yonna. Era okuva edda nedda emmwanyi zitundibwa, tezijjidde ku mulembe guno ogwa Museveni oba ogwalaaba ogwo. Naye palamenti ya Uganda ebintu byesoose okukola, byesinze okukola kwe kuyisizaawo Museveni ebintu byayagala. Naye nga bwe babeera babiisaawo be bennyini bajja ate ne babiwakanya. Naye nga ne ku bukiiko obwa finance kati nga Lutamaguzi kwatuula babeerayo. Akakosase akalondola ebitongole bya gavumenti be bakatuulako. Naye kalabikako kati bukyanga kosase evaako Ssennyonyi kati eringa etaliiyo. Naye ng'obukiiko bwonna babuliko ne buyisizaawo Museveni ssente ne bagabira aya buli mwaka abeera mu budget, loko buli mwaka abeera mu budget, peneti okuva lwe yajja buli mwaka abeera mu budget. Naye ne ssente ze bawaayo tebasobola kuzirondola gye ziraze. Naye ne ssente gye zirina okuyamba abantu funa nti bakale eza peneti tuzigyewo. Naye tuteeke ssente mu malwaliro ga gavumenti, tuteekeyo amalwaliro, ekyo tebalabayo. Kakati naye nga ssente bazimuwa, naye ne bamala ozimuwa ne bakayana aba palamenti abo. Nze ndaba palamenti eno wadde tugyogerako naye mu opposition tuyinza okuba nga tulinayo Ssennyonyi, Zaake na tetuweza bantu bawera bannamu mu opposition abayimirira ku nsonga z'abantu. Nze mukulaba okwange ndaba Ssennyonyi, Zaake. Ssennyonyi bali mu Kosase olaba nti waliwo ekyatambula wadde balemererwa lipoota zaatuulwako naye yakola omulimu gwe n'ensi n'ebitegeera n'emanya. Naye kati bukyanga gundi atula ku Kosase tiwali kiriyo, bwe bali ku paaka teri kirabikayo. Kati ali ku loopu olaba nti atadde Amongi ku tension. Kati Amongi takyava mu nsonga z'abakyala lwa Ssennyonyi. Singa tubadde n'abantu abawerako nga bawera nga bannabazaake ba Ssennyonyi abafaanako ngabo nga 5, 6, 7, 10 twandibadde tusobola. Naye ku ssaawa eno palamenti si solution ya Uganda. Era kyova olaba nsaba nnyo Ssennyonyi ensonga zino bazikomyewo ngawo mu bantu. Palamenti egenda kuzimala. Kasita Museveni asula jinja mu kisaka n'amanya kye mulowooza ng'enkyayita babaka be nga babatiisatiisa nga babasuubiza ssente babasuubiza ebifo. Amongi aludde ng'avuga palamenti eno. Abo bonna abayita opposition nga babeera mu zi trip, babawa allowance, babawaaki ne bagenda mu trip nga bye baagala n'abawola ensimbi. Kati kizibu nnyo okumuvaamu kubanga bwe mufuluma Ssekinuma bakubira akasimu oyina ebbanja naye yabadde akuwa trip, lwaki temubeererawo? N'olw'ensonga eggwanga lirina okufiirwa Amongi ne Museveni bafunemu ne famire ya Museveni. Naye nga lwaki bannayuganda musasulira omusolo, ne musasulira Museveni ne famire ye omusolo, ne musasulira peneti, ne musasulira aya, ne musasulira loko, nga mwe temulina ddagala mu malwaliro, nga temulina amasomero, temulina makubo. Ebintu ebyo palamenti y'omulembe guno nedda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi w'eddua. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako. Ddamu kusomere ku ddua. Okuva edda nedda eddua zaabaawo, eddua zisomebwa, omuntu n'otereezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku ddua nga nkuteddeko n'akabaani. Allah ajja kukusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.